Kwa ministro y'ebyensimbi yavaayo ne saba gavumenti okugatta program eyatekebwawo okulakulanya abakyala okusobola okweggya mu bwavu eya Uganda Women Entrepreneur Program UWEP nga baagala okugigatta ku program endala eziri ku mutendera gw'emiruka. Wabula kino abakyala bakisimbidde kuli nga bagamba nti kyakwongera okubanyika mu nnyanga ssaako n'okubazza emabega. Eteekebwewo nti okugitunuulira n'okulaba entambuza y'ebintu n'ebyo byonna ebikolebwa bisigale mu ministry ey'ekikula ky'abantu. Ssente ezibadde ziweebwa programu eno mu kifo ky'okugamba nti egattibwe n'endala zongezebweko esobole okuba nti eyongera okulabirira abakyala abasukka ku abo beyakabaako okuyamba beewadde. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya FIDA Uganda bategeezezza nti bw'otunuulira obuyinza abakyala bwe balina butono nnyo naddala bwe gutuuka mu kwewola ensimbi mu bbanka okwekulaakulanya nga bangi tebalina musingo gya kuwaayo so nga bano babadde banguyira okufuna ssente nga bayise mu pulojekiti eno eya UWEP. Kijja kuba kijjeewo ebyo byonna ebyali byateebwawo okulabika nti abakyala batunuulira n'eriiso ery'enjawulo ate ery'ejjoki okukibwayo emabega gye baali baalekebwa okulabika nti bavuganyiza wamu mu nkulaakulana awamu n'abaami abalina emikisa okuba nti basobola okufuna loonizi oba ssente okuva mu bibiina ebigaba essente ez'okuyamba abantu okwekulaakulanya mu bizinensi. Joanita Nasuna okuva mu Ssente Uganda agamba nti yadde bingi ebibadde bisomooza programu ya UWEP wabula ebadde erina weetuusizza abakyala era ng'ekyokugigatta ku programu endala kyakuzza abakyala emabega naddala bali mu bizinensi entono. Bongeddeko nti gavumenti mu kifo ky'okuggyawo programu eno yalibadde eyongera okugikulaakulanya ssaako n'okusomesa abakyala ku ngeri gye balina okukwatamu ssente zino. UWEP funds zino omukyala bw'azisaba n'akwalifayinga n'abawa empapula ze beetaaga abakyala babadde bafuna ssente zino. Wabula zino eza wealth creation ziriko obupapulizo bungi. Abakyala nze sinaba kulabayo gurupu y'abakyala efunye ssente zino ku bakyala be tukolagana nabo. So gavumenti eteekeko katiso mupogramu eyo ebere nga etrakinga nebaba bbanga ki getutwala abakyala ne kufuna ssente bwe baba bazifunye. Banji bwe bagamba nti balemesezza okutuuka ku lyengedde. Abavuzi ba